Akali, tuliku Viki exclusive. Thank you so much for subscribing. Bampita Viki, elanga tuli match ndiye kukoti unakuluwa lero Dr. Sefko. Awele dua bail. Hapata tere dua na yaba awele dua bail. Jajyo kubanga guoza nga vavueru. Andi naba muku ba TikTokers okuli Yiga Sharif, Bamwe ya Nomiaga, Tom D, mchitiwe chila lalaya Tom Wana Matandoza. Kali, muzikirize bababuzeko, nenga tebanda babuzako, tubera proudly sponsored by Haja Tikalodo, Lomba Dua, Sangiba Uwakise, namba yebira u, mchitawe chile mukrani, SMBA 067, mkubireko, ensongazo na ajakubanga ate azikukuwa asaganyiza. Kali, kambabawe bababuzeko, ate tutaandikire wo okunyumya nyumya muko ntandise ne okay abalabi ba Viki exclusive amanya ze tomwana mata always TikToker omubwa artista wakabe ha de tshina mbuzibu nenga mazimba gani tuli ba star oshegede nenga tubagala nyumwe bale kulaba temwira bila ku subscribing kale Yiga buza ku negwe bakubye tochi aina na manyi ge kwatira microphone kakwatire buza ku batu na nego je nyina manyi yo abatu laba ku Viki exclusive dirisha newe moya no limu bibana limu binyo afuye mindi mwe bale nya abatu laba kati kwatira wano andi nga manyi ndi okabaka atambula na bakongozi be kagati bana watu wa ku Viki exclusive mambita moyo na mwagade ingude bokasiano wa dida crocodile nanta unyikam ndi abantu nsera ndi mulogo atom Dr. Sefko bamuwa debel na kuolwa lero chogera amkukwati amasanyu getu ina goga amanye nyo ya desora galaga nyo nenga tuli basanyu funyo nyo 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 kubanga muganda wa fe ekomya delivery kam shegera baba basode okumwa bail ntikati agenda kulia butala ngaffe kubanga munna yebweru we wali obulamu ashegera so agende alabe kubachala be agenda na abe kudagala ashegera ninga tuli basanye fuge mazima ya aha ya kukwatira uli mulwadde to ina nebiwundu ina nebiwundu ne raba obuzibu we buli ndi bamutadde omwade be bamwade be agenda uleza bweru agenda weza nganga vabu kati nzi sina nyuchi ngamba kubachi tuwa dutu agara chue diba mwade be nebo hata date mkoti bayo keze somero gwenoli zao somero bali gado zenendi zao mshitegele ulokubwa kwange tuli aso akunkubwa bayi zaiba na watuwa ino mmanye kampala antisogero wako baja chitegele mpola I gave you wound to be and have a sour one because what room is so? They have a dunk or a quarry. I never to be a dance cigar. Cut a sign, you read down when in Biraga about Bafa. Cut your secachi. You miss out your cousin. What is your Kenya? Go gambota. The seven of the Rado was in a gram dwelling. Don't never Kubaku. Not cut him dread or again diabalam. Don't under a hook stand. Cut on our desi. Never no more. What do you have a dog against your college? Kunzi janja ba kati biru je batu wade chogambe dagala bali kubye bali chime chije batu wade wana chiriko chichi mwefude chi nze omuntu ne bwansonga mu busonzi nfa kati oli yagambe nti ha nze bange zam era namu bamwe yana wabadde mutu ali longa bajanja bayiga nze ya mutu te mudwaliro ngabulwadde cho mutu aliza mudwali sibula bakubana nge sibula bakuwana sibunda bali bulungi oya badda badde ki ndu byabaddo ewonu soka nze zisubira sibanda yiga waje wo buvumo we siga tomato sauce remember interview yiga yiga tubuli atombuza byakisilu nawe ka tomato sauce go amunda byeko Ulwande wawonye Wawa kamwe ya natubuli Iga mulamu Iga mulamu, chiche chibade chimuluma Iga Omdote kukola Omdote kwa iga te kukola Iga mulwande Obwongo
kati igatanya mwe ngata ko sanjaga e na yo bwongo obongo tebukola usegera kati igaine ali kumpeke byadala ebyala ali sikuma nengu byano mtu akubula agwe bigambo bete tuchabye sigovayo no bika abantu nga bachiyala tomu akubula bayigata simula simula lu yiga mulwadde wa bwongo naye nga ye mulamu omubiri omuntu mulamu ntategera brunch A TikTokers bagambi batwala safe ko out. Mwe abamu kubasoka yo. Ate tusala butabako, lwansonga tuyino jaguliza wa mugayo tubaddewo, ya tupatu yino jaguza lwansonga muganda wa kali bweru. Kitubadde tusaba. Kati kubanga kujaguza. Yes. Agwenga to mu content gwokola wanja ulo. Munamwe mugenda mu kwatiza ko mu kyokusobola okulaba nga atandika okola content ava mu line ya mule television. Asolo sigala mu content we just nga temuli mu ka violence ata ina okuzina ata aswano kola obuyimba already amanyo kola obuyimba era nyo bukola ki ne butambula so kati asolo kola content we okuwa amawulire nenga takoze ki tavumye oshegera kimanya kisobola kuba ina investigation zeyo zakola kwa manyino lete bifana nyo buza ja bijje oshegera Kana niyo vyaleta sibe bimu kubileto obuzi. Andika twa solo lete, osobola okola mauli nga already marungi matufu. Situga inako buki. Buzibu. Na yenga tovumyo ba muntu nga to yongedde mu kale. Shegera. Yeah. Kale okufuma tuvume. Yes deep inside. Solo kwanga muno. Eh tuvume nga si deep inside. Kwana iwambulirira ko luna kulumu. Siwe chali. Kati ba. Agwenga gwa magezi go gendo wa Safco ngo musisinkanye mu ngalo avudde mikono gya basirikare tapoa kubona gwe na virus apoa tapoa mu ngeri ki asigalenga akuba nga akuba ki nga bakuba ntukita kuba kitulambo lulire asigalenga abawanga abavuma avuma atinze nalizikiza nzitebansi ba to musimwa baje ne muzija eh toli kuwaga nakola kandi zisazikiza nakatiana katimba kuvuma kumacha vumiani tayo gere kaleta kwanga oyina platform nene babajja kunzita to mwabantu nga mwabakola content mwebale kuntunda kubanga kisoka omwana nali waka nali masaka by the way mvukana jana ndi akavundi ka clip kwa ku YouTube so mu bali bali mukala bae baina internet cafe oyo e masaka mtown nanga bane kababanyi nabadde ku TV nosegera mbonga kibakola ki kibamanyi nimbaga maneda YouTube channel Elo mvuko jamu za chingaka kufollowinga bamuita Isaac One. Okay. Tuyanze za ibale follow. Yeah. To abavubuka bakola content ngamwe ngamu creatinga ishintu echinyumira abantu nga tekivola nga no mutaso bolo okukiraba. Mukikola mutya okubanga banamwe tebasobola okukopa content yafanana. Kati echo kijira mu tulubalino. Ojja kugendereza nti nze nkola video emu olunaku kiba kitegeeza owempostinga video eyi nkyalina obudde obulowooza ki kyengendo zannyako nenkisengejja nengamba kinanyuma kitya ngenda yongeramu kaki ndyoke nte video endala olunaku olukola ki kiba kitegeeza nyina obudde obukuriatinga nengamba nensengejja ekintu kyange nemmanya kino tekinyiiza ono oshegera yeah Okay, nga tumaliriza Tom. Abantu abakola content achavuma ku TikTok. Message chijo bawa. Abakola content avuma avola obatyo. To you say all what I can say kuwe to byogedde nnyo. To you say oshegera. Tuongeremu tuyiye obwongo tufumbe kubanga byakufumba byakutetenkanya oshegera. Chemaite wali atasobola kola content nga tasinzide ko kuvuma ya yeah, solo zina solo yimbo solo kola buli kimu solo yogera obwogezo obugambo bwongo bambu atero kola e bamu mwachi okoza nakati yabika munne gwabo bubanga mu kati gwe ate kati gwe tola banti amalo muvu mabwati amalo muvu gambye mwali mukola ki tupromoting ali mbaro amukunjira kwa ruaganye na agwa Atine sili zangu ya zinyazi kwa yansubi ze mituwale emika Namba nusuka sana Ovumira mituwale etano Nida yangu nga mkwano kwe Mkwano kwe Mkwano kwe blas Kulo tuma kira kwa nampe na mpe mituwale Aga nga bamo kwe yezi nitupe chiningana Leo ni Ogambi ya blas Blas teka nawe Tumu gambi otia Tumu ya choke zeti blas
mukonja blast nenga kaka imba akamba figa asegera koka amanyi kale ndoza bana bakulu tuberekereze wamma nenga to onacho gamba bamuyana ichembali ngachi wechi timuganda ngenja kano nkolere mbali nja abantu bagala olimbalo ensolo olwa kubizo olaziza bafana baunonye kensolo We think. Nchimanyi ndi wena kola gundi eno njafuna ya bantu ne lwa 10 abaji okundaba shegere bajamanya ndi top bajamanya ndi tomwa na matajali eraji agenda ku TikTok anonye ka agenda ku YouTube anonye ko Facebook Instagram akunonye ko kibashegeza gwe yongero kula kwa abantu abamute bachimanyi babizoleya sija kuba nnyo shegere but tuyongere no kweiso bulungi kadinge che chikola cha mukana ange chakoze si kirungi ani jaya kubuzo zino interviews zako la 37 ya afunira muwa azu ne de chama zima to mbinewe 37 ya kunonya kanzi jenshi kunyonyole